Inside Story Uganda, real source of political updates. Nega kati nino luyimba lwange na yizange nda kufulumya album. Album ya fetu usamkuru. Eh, kuri ke nyimba nga muka. Ani ya kuzala kizunza lutwi. Ani ya kuleta kizunza lutwi. Abana mudduke waliyo kizunza lutwi. Abakadde badduke waliyo kizunza lutwi. Abakunde badde waliyo kizunza lutwi. Kizunza lutwi. Wuyo kizunza lutwi. You cannot fight me. Because I'm very strategic. All what you are doing, minabi wandika koda. Yes. Minabi nebi amongi ebyane byonna. Nabi wandika koda. Byonna. Atemba gamba. Let me tell you. When you read Uganda's history, the battle starts in the Rungi Party Basichikubu. It enters parliament. Buganda is sucked in. And they are making us the mess. Amajega gina kutuwa mbesa wa hiyo. Andi nkubuoli la. History wa Uganda alikiria. Fuabatula ni shuli yemere. A battle starts in the Rungi party. It enters the parliament. The Buganda is sucked in. And the army clears the mess. We are heading to a coup. Esa wa yonu. Mbabuli de. It's only because Museveni is strong. Yandi bade yagenda na. Ha? Bozala abana nga buli mwana wa fafa yegaya. Buli wala be yeganya aba yegaya aba agenda genda. Yeye buli wala banga. Once you say battle, kamba buli. What happened in 66? Mu 66 bakuba referendum mu 64. Mm. Bunyoro ne dawa amasazere kadde bunyoro. Bwe bali bateesa e Lancaster, Ben Kiwanuka yagamba nti no, solve this issue, you created it. Amasaza gabulirawa. Can amasaza disappear? Can it literally disappear? Abangereza ne bagamba no. Bano Abaganda baali tebamanyi nti Marshall Plan ng'amawanga gamu bwetwaze America demanded. Because of the battles of Europe, when you read the rise of America as a superpower, Manoli Doctrine and Marshall, kati bana abembe kubali che bamanyi mu Ngereza kyakola. The British wanted to go back. Bagende bafune Marshall Plan baze wa mahanga gabo. Bafune Marshall Plan, America yina sente. America yakola olutindo e mu Ngereza nga sente zibakizi bawa to rehabilitate themselves. Yes, the emergence of America as a superpower, you must read Manoli Doctrine and Marshall Plan. Kakati bano, Abaganda bwebali batisa, Lancaster. Obati Abaganda, why do we waste time? Ngatuli wano. Ebila tunabikole. Na wandikira mikayiri kintu akapapula. Don't care about this referendum in 2 years. Because we are going to form the government. Atani aligarita, but it was a constitutional matter. Tebiani kukapapula. Hey. Kakati, Obote, alagira, bakole referendum uwa. Kumasaza. Kumasaza. Mikairi chintunga baganda, bebabera, akasiko kana duri. Akasiko kana duri. Nemeka irichintu wa jaye ntweye. Milton, do you remember this cheat? Upete na mgambu. Meka irichintu. A cheat and a constitutional provision which prevails over the other. Constitution? Yes. Upete na mgambu. Hey, 64. Nima kwa atama sasa nima kazae. Saba sajja yangu wa. Okenenda higa. Nyabinda higa. Ama sazabaka. Uruwani ya imba. Buganga isi bari tuwala. Nebu ya kabari tuwala. Tugendenda higa. Nyabinda higa. Nda higa. Baka unaungu kanda bakumba. Bakumbila lunda uru.
mukibuga bagende ndayiga. My father refused. Nga bava Kampala bagende ndayiga. Bakawonawo bagende bayinge Bunyoro. My father yabagamba nti nze ani yandagira okugenda ku lutalo. Yatwala omwami wa Kabaka emisi. N'agamba sijja kugenda. Amateeka mu Buganda gaali gagamba nti omwana orphan tagenda ku lutalo. My father rode a bicycle to Tololo. Bamuwandikira Tololo. Nesente ze nazijjanga Tololo. Katonda wange. He was rejected as a Tololo man. So si we budu. Buganda lulu yalikiria omwana orphan tagenda ku lutalo. Atenga yali orphan. He yali orphan kitabu yali afunde. My father was very stubborn. Katinga tebagala orphan yono na yafiri mu lutalo. Atakuri ku lutalo adire mu basa. My father rode a bicycle from my area. Tutololo. He was yesterday as a Tololo man. Abaganda bajja mumuleetako ekifuba. Omusajja baali bamuyitaana. Yali amufumisa effumu. Lwerimba. Omwami wa Kabaka lwerimba. Maama n'alikwata. Ng'afumita taatawo. Nga mirundi amufumisa effumu. Ate ng'amufumita. Anti bakawonawo bagende endayiga. Yabagamba mwe mwantwala. Mirundi refused. Naga sigenda mwebi. Sigenda mwebi bya Busiro. Was informed. Abaganda bagenda endayiga okwocupayinga ettaka liri obote naga nti temubatawanya mubaleke mubaleke akuba aparticipatinga mukalu nga yazaalibwayo abaganda ne bavayo n'enkokoma z'emiti z'emitwe lwako Mikayiri Kintu yali agambye yadde akajiiko obujiiko tekayinzako ettaka lye amasaza gagendagaalidena musaayi Mikayiri Kintu nga yali w'amaanyi bujuzi Busiru nga mayiga heristic kawagati amasaza bwegamala okuddayo ebunyoro Ssekabaka Muteesa abasaza abanyoro bali basejja olwo efulanda mwewedde nga tennaggwa obote yagazayo nga efulanda mwetennaggwa Muteesa yakuba enkambi egindi ebunyoro ttaka lya Buganda kubanga Andrew Cohen yali abalimbi ti amafuta gali mwezi okipaijeri yazi ekyabalwanyisa amafuta bali babalimbi abemme Andrew Cohen nti wali amafuta ebunyoro ninga tutakali mbitundu ngoye baba sente mengu nga bakugamba Uganda efunye omwalo Uganda efunye omwalo tebiza Mombasa olukongo teliwo babalimbi abasomaji okulaba ate ng'ebiseera ebyo abantu tebatambula nnyo kumanya nti oba omwalo weguli oba teguliwo kati abanyolo beefundikira Muteesa agendayo mu katale kaluguguza abanyolo baali bakozebwa akatale kaabo Muteesa ye musajja yajosa machine gun natta abanyolo mwenda as president of Uganda nami nsakikolangako Muteesa killed people niabantu sikati bakomale obote namuleka obote namufate ninga gaino nino wana abanywereza amasaza bwegamala okugenda nebalangirira emmengu buli munyoro ali mu Buganda bamube adde waabo obote nalagira aba omunyoro bamubire wesasi muganda ba ku munyoro bamubire wesasi ng'ebintu byali atali obote nga yali musajja wa mukambwe nnyo mukambwe yali abamanyi infact obote bwe yagende bamunaani gaagende ne Daudi Ochieng n'Abu Mayanja naye Mikayiri Kintu yatunuulira obote n'agamba Muteesa nti akasajja kano nkatunuulidde tekalina mbukulembeze naaka obote went with it yagenda ne stoki senyulifu Tony Socks amanyi nti balina okujja obote yazitegeera nti azambadde That was the argument of Abu Mayanja. Abadoko, Saba Sajja Kabaka, Kintu Awuse, Abadoko Lose Pamanyi Kwambala. Obote yali abajerega. Two, Obote went in a short sleeved shirt. From Buganda kasogenda ku bukoddomi bwo n'essaati y'emikono emimpi oba obajereka. N'abakulembeze. Bagenda kubalawa. Bw'ogenda mu kitundu ng'oyambadde bubi oba obajereze. Let me give you two examples. When we are going to host Chowa, the secretariat of the Commonwealth, your president is inviting people to come
in a short sleeved shirt, must be in a suit, because we have part of the Commonwealth has a business conference. Mm. President Yaraya Badde, short sleeved leisure is not for leisure. Nagamba ni mwapa nganti ne datikisoboka. Nageta ya mungamba. Musabe ni musabe. Anti, queen za ya narita tomwani za nga ngolike nko ufira. Musabe ni ya jite kako. Nageta ya mungamba. The tradition of the British queen za ya narita. Halima yitu. Ya mungamba te? Ya tuwala nageta. Mfinte. You believe somebody believes in these things. That's all. What if it's a security act? Where are they new? Kubanga Fabarunzi went. Then Kofira Museveni, the main Gomorunzi went. Omorunzi went. Okola Kokano. Gotten in a book of our mind. Near Averanizin in Yagaga. Yavana Magana. Ate buno obukofiira obumpiira bwe butyo ngaka Fred Sibataka yabo omulonzi w'ente ng'aweseeko saidi emu oyo omwolo tubaleete zaayina bwafodingo obubiri naye tubaleete zaayina fe abayina ente nyingi fe tufodinga enkofiira akakofiira kano kotera okwambala akabbulu ko kampi bwe kati ako kukategeeza bino byabufuzi naye gambe nene ziyagagadde ziringa ekitiko ziyagagadde ndi wante mutwalo gumu mu balunzi bente ngoba mugagadde powerful ye president Museveni Museveni enkofiira nabuuza nakenda tinenda kenda Museveni gwe enkofiira eyo manyama kulugayo mugambe ya mutwalo ekikumi hayo my diplomat sebo tuteeka konkofiira nga queen yaze tayari umetoli ya mganda chaga nti weba mjira kwa nkofira kitekeleza respect ya kispeke ni Museveni kujira kwa kuine nkofira kitekeleza ya mwa chitibwa no Museveni obaye repressive proof nga jata deko atenga chisoboka nagenda ya duka ni mganda ni numu tumuina magenda Museveni ya mtu walaka gude ya tu anti ya jana mga jake nkofira kuini zi ye nagenda bamutwala ne nabisi mumpali ne mugambo mutu mwima yi Museveni you people you don't know him is it a political proof ajijeko mukube shashi oba yako kalicha yaki atenga kofera ya president sinya kukutegera African leaders bako lisa myth they mystified themselves kabaka atula kumpologoma yes kabaka wabu yukanda mpologoma nekamuzi banda enwanzi mpologoma ni hata eno yagundi ya Salva Kiir yunga ina ye ina chetegeza nga na yuyu Nyerere ya ina kalungu bwekati nga unyina wabere limu ya gende randa inakare kanadayo moi ya ina lungu ono gundi mpologoma ya yudo wesi opi ya ina chibwe chito ya chambala nga chivela kuno kutisha bantu kwe fulanti banja ulo ne mawu kwaina ereta uri mwedogo yes enkoni yabira no mukogwe obote ino mugonga kukola bwati ne mawu akuyina African leaders mystified them oba abaganga babagamba ti nyata yayina jacket ngate yozebwa nga ino mukufugwa lini nga ine mboboyi jawuwa anti bategera tiabaduka bakiriza muchi mudogo mudogo narabye omusajja nga agamba munne abaganda bayina mahembe akuna mahembe na mahembe naye mahembe lwaki mama fina takakwata oba nina mahembe mama fina tayina manyi gakwata mahembe technology is defeated by technology this man ayina mahembe amahembe kwa kankuhuli nkuhuli ya chiko ba mahembe mwana kupama ee uba wali wafu tega unyiru wakantu wako
Mumuveko. Oyo muveko, it will take 50 years. Omuchi, umukazi okufuga Uganda. We are Republicans, apart from Uganda. America yali afugidwa kwa mukazi. Kenyatta nti yakuwa. Yakuwa. Yes. Britain yafugibwa mukazi. Baffe, kakati Republican people, ngafu ya Uganda. Katikira abeera omukazi. Tukisoka. Wakona akagere. Katikira wa Buganda tabeera nk'omukazi. Era talibeera. Akati omusajja bwamuwasa nga yeebaka ku Buganda nga agikalamirako. Male chauvinism. But transferring sex into reality. Nibakireeta awo nekiganira awo. Nabana ab'e Bungereza. Era babadde tebawasa muki mu Bangereza. Tiate mu bakopi be mulimu amugalamirako. Kingdoms is to marry from other kingdoms. So Suwano. So vora tinaba kerekerawa iraba tawanya. Awandi kebitabu. Ngadayana. Beawandi kanga. Kasibari wa sizabu nyoro. Who is omuntu akatoko kwaba nyarwanda. Ko e janjaro bibera wa guru. Ekitegeze mino jona jokolaji. Jiba jiba. Akaba ganda ejo wakuru sejibe ilamu. Anti, fetuka vuruga. Mukalisha ya mu. Kale. Yes. Nenda kuu muza mkuru tamari. Yes. Mjaka na tukomeo nesonga. Pasaji haba nu. Ya pari ya mendi. Pasaji haba fabateka mna sende. Yaba Everight. Haba Everight. Hii. Banange nina mkaluru. Ya haba Everight magina kuteka mna sende. Nina mkaluru. I appeal to my friends in the international community. Abantu bafube nwanyira mbakole dulusano lutabangawo kitufu mba bya basokole ndaza abantu no batu ne bateka kutana bale bagira wudala very powerful people muchara baya basokola abantu ati no ulira nyombi tembo kati nsanze teka skill wa mbazi nyombi tembo ba mulagide mba alejulating game Whoever goes to Nyombi Tembo, I will not grant him an Fe wafe te tisoboka. Nyombi Tembo, Nyombi Tembo, Nyombi Tembo. Fe wafe. You try to interfere with the programs. Tukwatagana na Amerika. Tukwatagana na bya wano. Nyombi Tembo katini sasa tekasikirwa ambazi. Kasoka ku muze. Programu zangu. Ebikubye bano bikukube. Nzendagira biragire. Nyombi Tembo bizo bego muenda munyinyi. Na ajini yamu. Katisoka tuumulemu. Omurungi omulabi wa Baba TV programu ya fe.